wetogera ye Grace Khan mukazi watu ebibyo byongeredde ddala okubeera ngaate byononeka hagono nagasingawo genzo okubeera ngaate nkutusako esaawa eno yennyini naye nga mwasiibye mutya mikwano gyange mijo baliko gyonna gye mutusako engalo mbasasirako mwe nabayita mizibu ebyenjawulo mbasanyukirako mmwe abatuse ku buwanguzi mwabakuliza amazaalibwa olunaku olwaleero mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu mwabafiiddwako abantu bamwe ensaamyo gy'abagenzi katonda gy'omuze mirembe agiramuze kisagumya emitima abakaba enganda sakate n'ab'emikwano amanya nze omumbejja Aisha Nassolo mba ntuse okubeera ngaate nkutuusako updates Chemangu saba chidi chimu, subscribe nga mkwano guwange teka kakade, holimo kubira ngaate o missing out, yes. Na ingaate ngenda kuba ntandika na mazalibwa gomukulu Nubian Lee. Heo na kuruwa lero, reya zalibwa, hilo mwako mpia gwegase ate kumiaka je. Tumagaliza buwanguzi, tumagaliza buwangazi, mbulamo buwense no wichimu chatu sake ngalo. Emuna ekatonda amuteremo ate uwangu. Simanyi miyake mekaji awezeza, wabula ate happy birthday Nubian Lee. Songa ate vyo, bitade kubali china jukiranti honorable segirinya Muhammad bwato yaddusibwa mugwanga erya Germany asobola okubeera ngafuna kubujjanjabi obusingako horensonga nti akataago amawugwe esako munange n'ekibumba ebyafa mu ndamu ye katino munange china jukiranti kasita yatusibwa mugwanga erya Germany ne bamwekebeja era webatyo ne bamutegeza mbu yaweebwa obutwa yabumuwasibumanyi naye nga baba sawo bamuzulamu obutwa wabula amawulire amalungi gali nti onako olwaleero agenze weba tune ba mkula ko surgery elaba ambi avude yo enga mulamu bulungi kitegeza nti surgery ebadde successful tuongelo musabira asobolo kubiranga ate bambi asuka asobolo kubiranga bambi atelira ademo aweleze abantu baka wempe north songa ate ebyo nabyo mbitade kubali heye Grace Khan Bambi esanyo erilie lyali lyakiyita mu lujja fenne byagwawo twabimanya yafuna olubuto tata omwana n'abyegaana ne waitawo ebbanga tata omwana n'avaayo Prince Omaro nakkiriza ky'olubuto lulwe era ne babeera mukwano ogutagambika fenna ne tusanyukirako Grace Khan ne tugamba bambi tata omwana we akomyewo wabula esanyo lirabika lyali lyakiyita mu lujja kubanga waise ondoza wiiki emu yokko oba bbiri ebwatyo ate munnange ne byongera okubeera nga ate bitabuka n'ekyaddirira kubeera nga ate Grace Khan atukirira YouTube omo amanyiddwa nga wumaluka kando wazula amazima bwatyo bambi nga amulojjera ennaku ye elito did she no kimunange wumaluka kanda agenda kubeera nga ate afulumya buli kimu bwatyo akiteeke ku YouTube channel ye kati no nekyaddiridde okubeera nga bambi Grace Khan abeera mu kuswala okutagambika kati no nekisingira ddala okubeera ekikulu mu nsonga zino olugambo lutambula mbu Grace Khan alabika aina olubuto olulala olwa Prince Omar. China jukira nti Prince Omar ekyategerekeseeko nti alabika tali na mugwanga Uganda esaawa eno wetwogerera embu bazadde be munaye bamutwala wabweru wa ggwanga asobola okubeera nga akwasaganya emisomo gye kati nno esibi yangu nakamu nakeddagala esibi yangu wabula nga ye Grace Khan yetagira ddala esala zaffe olw'ensonga nti bambi mu kiseera kino sibi yangu nakamu nakeddagala kusaidiye mukwano gwange wabula nga ate sineeyongerayo mu maaso yongera okujjukiza aba Hypex Studios webali ku lulwo mukwano gwange gwe wenna eyeetaaze ekifaananyi eky'omulembe ssaako ate ne vidiyo ey'omulembe ddala oyina emikolo egy'enjawulo oyina birthday party oyina okwanjula oyina embaga oyina graduation party oba omukolo gwonna ogw'enjawulo mukwano gwange beekwate tojja kubeera ng'ate wejjusa basangibwa wali najja na nkumbi okulinaana Cobbins Motel era osobola okubeera ng'ate obafuna ku namba y'essimu 0754192434 oba 0789343802 aba Hypex Studios butereevu munange webali ku lulwo so ng'ate mukwano gwange ebyo byonna mbitadde ku bbali ngenda kuba ati nsembyayo akatambi kano kengenda okubeera ng'ate munange nkulekerako akatambi kano kigambibwa mbu kayiseeko koko ku myaka ka mabegako wabulanga ka mukozi wa Spark TV amanyiddwa nga Ime Candice mukwano gwange era nga munnange kigambibwa mbu omukozi wa Spark TV atuweleza live wire sakati ne daily soup munnange mbu bwato ya kalimu lekereka akatambi kano ngenda kuba nkusibula for now to say tukangenda kuba ati nkomawo na mawira mala manji nyo nyini dala goodbye for now dimulalu Toro from Kahili for Boro Nine Boba. I am Toro. Oh, I am Kazom Chica. Toro. No, Mchica, I am Toro. Mjabefun. Bim Toro Mchica. Mjabefun. It's okay. Mchica Mwangunyo is Om Toro, the truth, like, the truth, the love. Like,
I can do love. Soko tulage tuli mulamu. Nse muzina ne wano muti. Soko tulage tuli mulamu. Uli mulwadde biki byo yoge. Sumulaze kana naze kuzina. Nawe dawali. Ah chiye chizi. Paula ngale yo nonese. Nayo. Kala wolo. Mbaso gaba kwando bo. Ubadechi. Nawe dawa tutende. Ngade wo. Dina kuzina. Mole bya fayo. Ah, need a on one condition. What I'm gonna ask you on one condition. I'm gonna ask you about since game Kazuo. It's okay. I call the number. I said, no problem. No one condition. I'm going to go to the house.